SB Lugumayo Charles. Guno gubadde musomo mwe babangulide ebitongole by'ebyokwerinda engeri gye biyinza okwangangamu ensonga z'okukukusa abantu. Kizuuliddwa nti omuze ogw'okukukusa abantu gugenze kukola nga ne gye buvuddeko amagye gaanunula abantu basoba mu 79 mu bitundu by'e Kakiri mu disitulikiti wa Kiso nga kigambibwa nti baali bakukusibwa. Kati bano babanguddwa mu ngeri y'okukozesaamu tekinologiya ew'omulembe ng'enteekateeka eno ewomeddwamu mutwe ab'ekitongole kya Akowa RFG nga balwamu ne Sentinel. Bw'abadde ayogerako eri abakuuma Madimba babanguddwa omubaka Pulezidenti Masaka Ahudu Hussein yennyamidde olw'omuze ogw'okukusa abantu ogweyongedde ensangi zino ng'abasinga babasuubiza emirimu emisava kyokka nga n'abamu ku basirikale b'essira gwa Nagamba ne basigala kwekolera emirimu bo gye balinamu obwagazi. Abaana baffe abato n'abalala balowooza nti bagenda for green pastures beesanga ate bali mu mikono mikyamu, naye tulina challenge nti osanga ba officers abamu ali active nnyo mu operation naye ng'ekimu motivating a cent eziri mu operation yeyo. Olabira ddala ng'omuntu n'obwomuyita ne kusa mu dakikeemu atuuse naye weebuuze lwaki atuuse. Adumira polisi ya Greater Masaka Alfred Bagambache anyenyodde nti bangi kubakukusa abantu mu kitundu kino babadde kadyeka nga bagenda kubangula mu bukugu bw'enjawulo olwo ne babajjamu ensimbi n'ekidirya ne babasuulawo. Babagamba ntugenda kubaweereza mirimu waliwo ebitongole ebigenda okutandikawo nga birina emirimu mingi. Abalala babagamba nti balina ebitongole ebikola katugeze nga eddagala era nti bano bagenda kubeera basupplyers b'ebyo ebitongole era nga babasuubiza omusaala nga gwa waggulu nnyo. Intention yaabwe ekyasinze nti yaakubalyamu ssente kubanga babagamba nti mulina okukubira b'enganda zammwe babasindikire ku ssente tubaregisteringe to be introducing mu products ezigenda okubeerawo. Akulira ekitongole kya Akowa mu ggwanga David Kalanda agamba bakizudde nga abeenyigira mu kukukusa abantu nti beekozeemu ebibinja ebyeteeseteese bulungi kale nga nabo kwe kusalawo bongere obukugu mu basirikale abagenda okubanganga. Tukizudde nti trafficking ky'ekintu ekibeerawo naye ng'ate abantu abakikola bakikozesa obukugu obw'enjawulo kubanga bakifunamu ate nga bafunamu kintu ekityoboola eddembe ery'obuntu. So taddemu nnyo amaanyi tusobole okubeera nga abasirikale baffe balina obukugu obumala obwo bugenda okuba nga bumaakinga oba n'okusinga kw'abo abantu abeenyigira mu bikolwa eby'okukusa abantu. Bo ababanguddwa nga bakulembeddwamu omwogezi wa poliisi mu Greater Masaka Twakasirye bannyonnyodde engeri gye bagenda okweyambisamu obukugu buno kyokka ne beekokkola obwavu obufumbekedde mu bazadde nga kye kiviiriddeko omuze guno okweyongera. Olwo tekinologi agenda bayamba nnyo kubanga tulabye nti nno kuliko systems ku masimu ddala esobola okukozesebwa okutrakinga abantu bano ezibadde zitamanyiddwa. Okubeera nti abantu baavu kireetedde abaana baffe okusingira ddala abaana ab'obuwala okubalimbalimba ne babatwala tubatwala Kampala kukola bwa house girl ne be ending up nga bonna bababonyaabonya batandika okukola nga bakyali baana bato. Kati ate groups ezo zibeera ze zisinga okubeera mu ba victims abasinga mwe basinga okubeera, so skills zenjize zigenda kunnyamba. Twongera okukubiriza bannayuganda okwetanira enkola ya poliisi n'omuntu wa bulijjo olwo kisobozese okukendeeza ku buzibu emisango mu bitundu.